Tuli yambala engule gumu kubuyimba obwa Revolution obwa Robert Kyagulanyi Bobi Wine. Abamu kuba kritiki baina mwemuli mwami Bujjingo owa Kanani Land. Eranga ku mulundi guno yavuddeyo n'agamba nti Bobi Wine yawamba oluyimba lwa Tuli yambala engule n'alutwala n'alujja ku ludda olwa Church n'alutwala mu ye byatwalanga ebitalina makulu according to Bujjingo. Era n'atakomoko n'agamba nti oluyimba luno luli mikono mikyamu kubanga yaluddamu mbu yomu kuba kulembera ebiki ebisiraga mu ggwanga erya Uganda nga bwayogera nga Bujjingo. Awo tebatandikira olwaleero. Bujjingo alina Katonda nekkana ni waliwo Katonda mpulira era ng'abagendawo okusabirawo baba nonye bya magero okuva eri Mukama Katonda. N'ongamba nti Bobi Wine yajja n'awamba oluyimba lwa Tuli yambala engule. Ate n'ogamba nti akolagana n'abasiyasi ebisiyaga biroteetingira ku sitaani kitegeeza sitaani yagenda mu nnyumba ya Mukama n'abbamu ekyamu. Olobo kyalina wawo Katonda Bujjingo daladalekana ni waba wakyaliwo Katonda. Omanyi omuntu omujega gy'okoma okwogera ennyo gy'okoma okulaga ensi nti ddala oli muki mujega. Bw'oba olangirira ogamba wano waliwo Katonda e Kanani Land naye ate olaze nti sitaani akolagana n'abasiyasi azze mu nnyumba ya Mukama n'abbamu ekintu ewa Katonda kitegeeza awo tewabaawo Katonda. Kube wali Katonda sitani takola ki tabawo kali wogamba nti kakati ogenda kulwana oluyimbo olununune olukomyo mu kanisa luli yali luddawa nga balubba Katonda teyaliwo kati Katonda yazo okusenga asobola okununula kye bamubbako. First of all, Katonda tabibwa. Katonda yazika bwazi soba agaba buki bugabi. Oluyimba bwe rubanga lwagenda eri gwe joyite w'abasiyasi nga bw'ogamba kitegeeza gwe musiyasi ye Katonda lwagala nkubanga ajja ekintu kyewantu awakyamu n'akitwala we kiteekeddwa okukola ki okubeera. Kikye bayita okwambala engule kyekibuuzo ye Bujjingo kyalina okusooka okukola ki nti abagenda wonna waakolera ye waayita waasabira baba banonye engule. Wali wanonyewo engule y'obulamu nga bamugamba nti ekimbe ky'olina kyakujjanjabirwa buyindi. Mu Uganda temuli ddagala ng'ekimulese ku Kanani bamusabireko ate n'abagoberezi bamusondereko anonye engule asobole okugenda okujjanjabwa wajjanjabwa n'addanga mulamu then aba afunye nki engule naye nga teweerabira nti ono anonye engule ku Kanani ey'obulamu. Namuga nti ekyuma kiriwa Nairobi oba China oba India okujjanjaba osobola okuwona nti ebintu ebyo singa twambala engule tebisobola kubaawo wano mu Uganda. Bujjingo yagambye lwaki bakitwala nti okwambala engule mbu luno luyimba kya Mukama kyeki nti omuntu asobola okusoma n'anoonya emirimu nga bulijjo atuka okugusaba mugamba ani akusindise n'agenda e Kanani asabe Mukama Katonda amuwe omuki omulimu naye Mukama Katonda n'amugamba nti ekisibye ggwe okufuna omulimu bukulembeze bubi butaabateekerateekera sooka ogenda osooka okunoonya engule eri muggyewo obukulembeze obubi then oyambale engule eri ey'obuntu ofune omulimu. Ebyo bo tebabikola ki tebabitegeera. Ekirala nabagambako gye buvuddeko tibujinga promoting ebisiyaga era ye musajja mu Uganda asinza promoting ebisiyaga. That is why nebo abana point ki awunzika agamba abasiyazi balina sente nyingi bagaba sente nyingi kati bapokera ne bano sente kitegeeza wa mwana wo ndowooza yakubiri oyo gwe wateeka mu single school nti obwavu bwa bukuluma kola bw'otyo gagga nga wali waliwo omusiyaga kuba naye ate Bujjingo yagambye bano bagagga nnyo olaba omwana watandika okulya ebisiyaga. Ebisiyaga byali tebisobola kupuna pabuliste mu Uganda kuba tolina ngeri gy'oyinza kubipabulishingamu okuggyako ng'ozzenga abivuma. Nabagamba omuntu gwe mulaba avuma ebisiyaga yaba omusiyasi kubanga ffe twakula ekitakkirizibwa waka tebeerako discussion zenina mwanyina zenina sosi tata waffe teyatukubako miggo oba teyatuteerawo penalties. N'agamba yeekolera ne nassozi kemulyegadanga ne muleeta amayimukirano ono nassozi n'asobyanga gwamufunisiza olubuto ngenda kukutemako mutu
Tewali wo penalty ya the discussion ya abantu kola amawana waka kubacha alite chikirizibwa kato ya fule bisi ya the discussion ya abera saba siasi oba ya ba promoting ebichi ekirala tulaga abana febuli lunako mulaba mbalaga abana bangi ne mbalaga juzo mwana wobu wala babira mlanda chirija tuzala ne mbaga tuzikola. Yali mu bufumbo bwaito obufumbo emyaka mukaga temuli ya domwana omulema temuli ya domwana nanagira temuli ya demwana kasiru nga temwe nonyereze nnyo aine mitwalo ja dole ejiwe ya dalana muetano je ajja okushira to nga je abasiyazi kitegeza ye musiyazi avuma abantu obusiyazi a promoting ekintu kyabwe yekolera tugende empola Bujjingo yafuna mitwala na muetano ja dola okuva mu ba LGBT yakifuna sano kuletera obutambi lietama lino lyakuba kwe kuogera kuno bye bigambe bibi sano kuletera obutambi ekirala ye Bujjingo kyatamanyi nti abantu abagende kana ni baba banonya Katonda na yate ya bafuda abanonya Bobi Wine nashagira abantu abagende kanani kukanisa ye kwa kutifuru kwache kuchandara cha kuchisawe che baba banonya Katonda baba era tebanonya Bobi Wine wadde ya bafuda abanonyani abafuda abanonya Bobi Wine mu bizibu ebibatwala wao kukanani Bobi Wine tali temuli mu kizibu kye bayita Bobi Wine na yate cha nnaku nnyo era cha buswavu nnyo oze wo musumba no wachimucha kumi, no wanendobolo, naye mu kifo ky'okusabira ebizibu ebikutte, n'obwavu obukutte, n'endwadde ezikutte, n'akuleetera kyagulanyi. Abantu abali awo tekulinga muntu nga Bobi Wine ky'ekizibu kye. Era tekuliiwo anoonyawo kyagulanyi. Baba banoonya Katonda. Naye ate gwe bafudde abanoonya Bobi Wine, era bafudde nti Bobi Wine ky'ekizibu ky'abagoberezi ababazzeewo. Yekolera tulida baku Pentagon kubanga tuli miaka kati nga mukaga n'okudda waggulu nga Pentagon eyogerwako waliwo account ya mobile money waliwe ya banka kwegamba account nyingi nnyo Pentagon erira bwakaawo ku Kanani bolira bembuze ennume nge kamwa teni olira baku Kanani ku Pentagon kizimbi kwegamba ebigambo byempulira ebyogerwa mu nkubo nti obwannannyini ku ttaka eryo tebuli mikono gy'ebyandibanga bituufu. Eryo jabigenda mu maaso eyo olibiraba bijja kwereeta kuba twabagambako nti awo we watulira meeting z'okukola obutujju ku bannayuganda n'abaana e Kasese awo we watulira meeting z'okukola obutujju ku bannayuganda n'abaana e Kasese era abamu mu bagobereza be batuma okukola emirimu egyo abasinga bamanyi banoonya byamagero abasinga bamanyi bali mu Katonda naye omusumba atuuka n'ayambala ekifaananyi kya Katonda nga kyalagira kye bakolanga kibwetere bwe yakola ki bwe yayo kyabeeka nnungu Bujjingo awo bino ebikolwa bimulaba bwe bawambye ono basse bano bakubye wano bagambe nti ADF ebikolwa ebyo bipangirwawo bikolebwawo ate era ne mu ndiga mulimu akakosi kibali sadde ekigambo nti tugenda kukola bwe tuti ne bwe tuti se kino nkikubuulidde kibava bagiyita kyaki abamagye kwerinda yekolera Bujjingo afaaki ne Bobi Wine kubanga tubadde nga tulaba ebintu bingi nnyo nga eva buli wabaawo ekintu kyonna ekijja Bujjingo making a sure kiteekamu Bobi Wine kubanga ne katolu bwama wano Katonda we yamujjulula yayogera nnyo ku million Bobi Wine gye yawaayo naye nga mukujukira okwange nti n'ebimu ku bintu ebyakola ku mikolo eri ewali ewaino galamira omubiri gwa Katolu bwama mwalimu era ebyabantu aba NUP I think you never effort ya Bobi Wine acho sigena chimo nenyeza munamawanga mugwira tamanyi mpisa za Buganda naye nga techa buvunanyizibwa nnyo bwa mu Kristo n'ogena mba warabu oyina okukimanya nti mu swaumu tebaliira mmere mu lujjudde so cha buvunanyiza kyemunenya butayiga nkola zaawo wabakoze eki wabali otherwise ekyo tekikujjisa ko musango mu warabu bwakukwata ng'oli emmere mu swaumu ekyere oyina okwekwekako okugondera amateeka ga wano woze adinoyo ekyo tekimujjisa ko muki n'ekirala ensimbu ensimbu ebadde ki
Bujjingo gw'ensimbu. No, yalwala mwe kirwadde ky'ensimbu, si bbanga ddene nnyo bali. Yalwala mbanga ekirwadde awo. Yeekolera. No, kinoonyerezeeko. Wallahi, kinoonyerezeeko. Bujjingo yalwala mwe kirwadde ky'ensimbu, kinoonyerezeeko. Era ky'ova olaba, essaawa eno, buli lwali nnya katuuti agwira ensimbu ku Bobi Wine. Wejjukira Bujjingo w'ebiseera biri nga tannagirwala. Yali abuulira enjiri ng'ekwatagana ku Mukama Katonda. Essaawa eno, abu alumba Bobi Wine agwansi amugwirako ensimbu. Ekirala afaananye nnyo omukulembeze wa Russia ate era agenda kukomekkereza nga Vladimir Putin. Tolwananga ntalo nnyingi. Tosobola kumalako nazo. Olwana ne basumba banno. Olwana ne famire yo omukyalawo n'abaana bo. Kati ate olwana ne bannayuganda abanyigirizibwa. Entalo ezo ssatu nnene. Olutalo lw'amaka lusobola okukusaanyaawo. Olutalo lw'abannayuganda abanyigirizibwa ate olwo lwa ttabbu nnyo. N'olutalo lw'abasajja ba Katonda. Ate bo benkakasa nti boogera butereevu ne Katonda n'okusinga ggwe kuba ggwe ava ku mulamwa bo tebavanga ku muti. Ku mulamwa. Gw'oli imoto oli kyuma alwana bulino. Bw'ogamba nti Bujjingo alwana olutalo lwa famire gye buvuddeko abadde yakeewaana nti ye yali tamanyi mukwano. Okujjako olunaku lwe yalaba makula yalaba omukwano. Gw'okimanyi nti Bujjingo be bantu abaali batabaza mmere waka. Bujjingo be bantu abaali batabaza mmere waka. Lwaki ate? Anti Bujjingo yalinga mpakasi nga n'enkumbi agirina ng'ate newo okulima ewuwaayi nawo. Naye nga obudde bwe yalikozesezza okulima ewuwe agenda n'alima ewa neighbor. N'alima n'ewooli n'alima n'ewooli. Kati emmere yate bw'emala okukula. Ate n'akoma waapa kase kw'oloba muwe emmere gye yalima. Nti buli lw'obakana na kino na kino na kiri olema okwekolera ekikyo. Kakati eri ensigo y'okupakasa n'ajja ne mumuwa ssente. Yamulemera mukuba yamala ng'okupakasa n'omuwa ssente ng'emmere gy'alimye bw'ekula ate akomawo ng'apakasa okufuna ku mmere gye yalima n'obuuza lwakite. Anyway, yagambye mu bayina omukwano ne Suzani Makulu. Mungi nnyo era nga yagamba talabangako kulaavu nga gy'alabye ng'ali ne Makulu. Ebyo nno yabyogeredde mu katambi olunaku olw'eggulo. Of course, talabangako kulaavu nga gy'alabye ng'ali ne Suzani Makulu. Kuba nkugambye eri yayitanga miryange n'ayita mu manju. Eno mpya nnyo. Bwe bayina omukwano, ebibala by'omukwano ki? Mwana. Tuli kutegeera. Ebibala by'omukwano. Mwana. Gwe muntu kyakeera okugenda okukola naye nga tofuna result za kukola. Buli mulima bw'alima aba ayagala kukungula. Bo bano omukwano gwabwe nga tebagukungula ng'ate akugamba talabanga ku mukwano nga gw'alabye. Kuva buto yali ayenda ng'era omukwano gwonna agumanyi. Kuva mu buvubuka bwe yali yeebaseeko n'abakazi ab'enjawulo. Lwaki guno ogwena agutenda? Gwa njawulo gwakifuula nnenge bubuto sasi ku nnyuma. Aba nkumira takumira mpeera mweraba.